Tasoka kuyitawo mukwana, soka ulize kano kastoro, kajamwe ekyokuyiga. Enda bwe twali tusoma, wabangawo competition z'emisinde. Era ng'abaana abawangula, bateranga okufuna ebirabo obw'okusomera obwereere. Kati nno eryaffe ku ssomero twayinangako omwana Tom nga tumwesiga okudduka emisinde. Tom ono kwolwo ku lunaku lwa ffayino yadduka. Naye bambi empale yali agisibisizza oluwuzi. Empale eno yamulemesa okudduka obulungi kubanga yasumulukuka era yali egenda kugwa. Tom yadduka ng'awaniridde empale ye ereme okugwa. Naye nga mwenna abamanyi ku misinde mukimanyi nti emikono giyamba kinene nnyo mu kudduka. Teyagikozesanga kubanga yali awaniridde empale. Abaana nga baddukanga ne bamuyitako ne be yali ng'asinga okudduka. Twamukuba olube ne tumuyeeya ng'era bwe tuyima nti Tomu tempale, Tomu tempale. Tomu yakwatibwa obusungu n'atempale. Tomu yadduka ekikumi n'abaali bamusoose mu maaso. Bonna yabayitangako ne bayimirira mu kifo ky'okudduka nga batunuulidde Tomu ng'atadde empale ye yeeyongerayo. Tomu yatuuka kaguwa era ye yasookako n'awangula. Kakati nno mu bulamu bulamu bwa bulijjo kituyigiriza ki? Nti ebintu ebisinga tubiwaniridde tubikutte naye nga tebirina gye bitulaza. Lwaki ebintu ebimu ebitakugasa tobita ebyo ebikulemesezza okweyongerayo? Bite weeyongere maaso. Bw'obanga busungu bwe bukyakulemesezza bute weeyongere maaso. Bukyayi bwe bukyakulemesezza bute weeyongere maaso. Abange mikwano emibi gye gikyakulemesezza gite weeyongere maaso. Bano abantu ababadde bakuyiseeko bagenda kutunuulira balowooza olere osobole okubayitako.